bebitali byotaina na kufreedom lwaki tobivaako nogenda mu kibuga nobeera ne nansamba notandike obulamu obulala sebo abantu bennoonya balina obusungu n'okunsingako wabalabawa obamanyi omanyi bennoonya olwoka opima obusungu bwabwe okusinga nze bwenina gwe bwange obumanyi obwenkana obungi woba nfa nenfa kasitamba nga nzikusiza ensonga yange kasitamba nga nfiridde ku kyenjagala okumanya nfe mukwano bange nfukamire tosikola tonyiza zoo abantu babi abantu balina emitima emibi ojja lowooza gw'onoonya ng'omuntu oyo wayatuukisa obulumi ku famire yo ate ggwe naawe ayinza okutuusaako obulumi abuntuuseko naye nga mmutuuseko ne mutegeera nti yaani era naye n'ategeera zoo yaani nina omutuukako simanyi olina by'omanyi bye simanyi tobanga olina bye walaba byesitegeera nga gwe tonnabiŋŋamba kubanga bukyanga nkusindika ku kamera ezo tolina kye wali oŋŋamba ekiri ku kamera oli awo obuzaabuzaabuzaabuza luta wali banga olina ky'omanyi kye simanyi I am now getting something I am trying to figure out something kubanga last time nali nkugamba mpa ku simu yo notana kukuwoza Tunda byange bibino. Omusana gukwokyesa bwereri. Ki? Eyo tuwava yudda. Kati ebyange mbiza mu nyumba. Sozo properties ya kimara. Agulira wa. Jangu twali. Bino bitunde. Na bino bitunde. Ebya saluni bitunde. Ebya office tunda. Ebya waka tundi na dala. Etaka na mayumba tunda. Byo nabi kuzaba Sozo Property Consultants. Okutunda changu nyo. Sindike chifana nchecho chotunda ku namba za feza WhatsApp. Tojde tubichime byo nabi ona abo tunda. Mudachike yo. Omuguzi jangu page ya fea Facebook. Sozo Property Consultants UG. Faba Sozo Property Consultants abasangire chile kakamuli road. Tugulira wo. Nitutundira wo.